Mpozi echago baabasezi mu bitundu by'ebyalo ge masannyalaze gano agagenze gatambuzibwa agaseseetula buli we gatuuka amataala we gaaka ekiro omusezi aba tasobola kuvaayo tugenda mu busezi bufaananako nga bwe soka kati n'ensonga ya kamera mwami Romushana tugikkaatirize nnyo nti eyinza okugoba abakozi b'ebikolobero ng'amasannyalaze bwe gaagoba abasezi njagala okutegeeza bannayuganda n'abatulaba mwenna nti enkola ey'obutujju yeeyongera kubanga twatandika na kulowooza nti bomu ezaakuba ekkoma mboga ne mu bitundu by'erungala zaali nkolerera enjingirire za misumaali n'ebirala naye ate katulabye nga zino zibadde ate z'amaanyiko okusinga ku ziri so kitwetaagisa okubeera obulindaala okukwatagana awamu n'abakuumaddembe tusobole okulwanyisa ebikolwa bino bino ebikolwa si bya byabufuzi si bya muntu sekinoomu wabula kitukakatako fena fena okulwanira awamu kubanga bibaddewo okuva edda nedda ate nga bikositinga kinene nnyo ku ekonome yaffe mumanyi bulungi nnyo nti Osama bin Laden oba obutujju obwakolebwa ku Pentagon mu America kyatwala emyaka egiwerako era kyatwala akasente akawerako okulaba nti batuuka ku ntikko naye ng'abantu bamaze okukosebwa mumanyi okuyigga omutujju Escobar oba ye mwami yakukusanga ebiragalalagala nga muzibu nnyo kyatwala emyaka kumpi 16 so ebizibu byonna ebiyinza otutuusibwako bijja kukosa ekonome yaffe n'okutambula obulungi okw'eggwanga so kitukwatirako ffenna okusitukira awamu tulwanise ebikolwa bino.